Tusinzira ku Uganda lifestyle mujye bale koje tukwasaganya kansule mu bulunji nyo. Abazadde be bantu abagalize nya abana baabwe. Buli muzadde abayagaliza omwana wo kubera owenja olo munsi muno. Buli muzadde abera musanyufu nga awulidde konti omwana wange ali successful. Kino kisanyusa nnyo abazadde abasinga obungi. And it makes them so happy. Omuzadde ino okuwulira nti omwana we ye minister we gundi, omwana we muyimbi gundi, omwana we yafuka kino, omwana we yafuna sente, omwana we yakola bwati. It makes them so happy. Omu ku bantu abandyagadde abaana bwe bafuuka abomutawaana ye mukyala amanyikiddwa nga Zuwena Kirema n'omwami Mbebe Cool. Mu baana abaana balinamu omwana gwe baazuula nti alina ekitone eky'okusaba mu mpiira nga yamanyiddwa nga Alpha Sally. Buli kantu akalungi akeekuusa ku mupiira kokusapootinga omwana ono afuke football star mu nsi yonna, Mbebe Cool akikoze era afuukula nti akikola ne mukyala Zuwena naye agezaako to make sure nti akikola omwana afuuke ow'enjawulo mu bintu by'alina okuba. Era balina essuubi nti omwana ono alifuuka superstar one day one time. Mbebe Cool being nti awagira Arsenal, ayagala nnyo omwana akulire mu academy ya Arsenal lwakuba kikyagaanye, wabula akyagezaako kuba nga yeeya to make sure omwana we bamuteeka mu academy ya Arsenal gy'aba akulira. Naye kikyali awo, wabula akyatetenkanya mu academies endala, agezaako kuba nga awangalira asamba omupiira. Kati buli kantu kakola akajogoli, buli kintu kyakola kyatuukako, maama we ng'okwagala okuba nga amusapootinga omwana we, agezaako n'apostinga ebintu by'omwana n'amutendereza n'amuwana nga bw'asamba omupiira. You know, kati olwo kagundi ka yataddeyo ka clip ng'omwana agezaako okutribulinga omupiira awo n'agamba waawo ne upcoming star oba next star gwe tusuubira okuba mu Arsenal gye bujjako eyo. Ekiniga ne kiryoka kijja ku social media wano wansi, kitone bakiyita Harrison Tone. Nekimugamba totumanyira bamuyita Harrison Tone Sekonde. He can't even play for team Katwe United, the promising player, but now his age is 17. He would now be under 17 team. On Harrison yageze n'amanyira Zuwena n'amugamba totumanyira na mutabani we. Ku myaka omutabani gy'alina yandibadde asambira under 17 y'eggwanga. Nene ku team y'eggwanga takola ki? Taliiko. Ne ku somero gy'asomera ku team takola ki? Taliiko. Ne ku timu yaffe yeekatuwe yobakala ndizewanyana nako taliiko. Lwaki otumanyira nga nafuuka atya sita? You know, this is bad. Okitegeera Harrison kino temukiddamu, kitegeera. This is your fellow Uganda, nokitegeera. So ono omwana bw'afuuka sita wa Arsenal, bw'afuuka sita wa Madrid, bw'afuuka sita wa PSG ne timu zendala, you know, abakiikidde flag y'eggwanga, abakiikidde Uganda in general. So you know, temumamala mmaanyi. He can become someone different. Onogonyoma asokera kumacha nga ifaro 10 yagwe tuinawo, okitegeera. Asokera kumacha nga bibaka bya abaliwo abasambe ndiba yeggwanga ne bakwa kibakitwisa. So mubaze mbuza maanyi obo mfuna negwe noga nogamba omukazi nti omwana otaweza na kutandika kutimie Katwe. Katwe United wane ino njo Katwe United jibogera kundi yeri wano timu yalani wano wane Katwe abasambe mpira mujimanyi timu yomba kala nisewanyana ili na mdivision nubameka lechari wansi tele bana kuja mbigiriki obo chitengira. So mulekera ujeriganga abantu bana bazuwe na bantu bafe ono mwana wafe muna Uganda. Bwabali ko kyagezaako kutu okuprovinga mbulamu bwe, just keep supporting them. Okusinga okuwandika bimeseji bino ebyekyenyeje wansi ne mugiregereza abantu. Okitegeera, wamama Mizu tuli nawe fenna. That guy, your boy, he can become someone important in this world, eh? Yeah.